Chameleone ekimusumbuwa yayagala nnyo family yayagala nnyo abaana be era mu America gye bali yabakolerera okay era yabalabirira okay kusabira mukama Katonda ekiri mu ddwaliro ewa Dr. Jose Chameleone embeera etabuse era wakuddusibwa mu America asobole okufuna obujjanjabi obusingako kale nkusaba osubscribing nawe atanaba kulikinga oberenga mwana tu olikinga kale kankuwa katambi katono nnyo kize mabega ano yazze Nusi Jennifer mbogera kuliko ebigambo nayimuka naganga nsanyusa okulaba tunyumya ne mwane kusanyu yasese namu oli otya mukwano mulanga hata atunyumya zawede nankubira nena omulodo mwamuka gapu nga ye yakampa ye yabadde akampa ngoma yesanu ya kugambe n'okuseka mu yaseseeko ngwe mulinde ojje kulaba ngwe bukubo labe oba toseka yasanyuseeko n'akasenga w'abaana senga abaana olabitseeko my sister kanyimuke naye mulwadde Chameleone mulwadde ebyeddala mulaba Chameleone naye bw'abeera awo omulaba nga ali control sese nze nga besanyu nno mu bantu tomanyi bumanya naye olunaku lwa Monday Juliet Zaweda agenda kuba nga mutwala mu America ne tiketi yaziguze dda VIP agenda nga yebase amutwala ne wizo manizo bade bagala abantu awo nga bana naye nga bomanyi visa za America ezo teziba nyangu nabo lwakuba banene era naye bagenda basangayo banene naye nakasolo ne wandika buwanditsika not we kati as hospital kubayo international hospital negando Madonna twagala agende ne gunde ngunati njaga mama agendereko yogedde nyate ate nokunguvaawo nga tanzikiza naddusawo nabuddusi nga zawedde ate na ampisa eri simanyi 4 point biki ne mutolokako nga titayagala ngende ne mami era nga tunyumya ne bayogedde ku kigulu bayogedde kikumuzukulu byaffe bya family muzukulu temwamutegedde muzukulu wa amwagala muzukulu yakaya abawabya abaana abo abawabya abaana ba Chameleone kyemukola kishamu omwana asigala mwana empabula y'omwana eri kitaawe erina kubeera kiki Sibuterevu mukwano gwange akyandaba kujjika media oyo nno gwova okulaba ye mukyala Jennifer Furufiga awo nno yabadde akyaliddeko Dr. Jose Chameleone okusobola okulaba embeera mwana tu gyalimu Dr. Jose Chameleone Furufiga ategeezezza nti ekyamazima kyo omusajja ali mu mbeera mbi omusajja mulwadde ebyaddala jasiwa kuba mugumu bugumu naye ng'ebyaddala omusajja mulwadde era bafaani be mwetaaga omusajja ono ne mwongera ne mubeera nga bwe mutyo mumusa ate musaala naye ng'embeera yo bwetyo bwekyali wali mu ddwaliro ery'e Nakasero era nga ye kitegerekese nti agenda kwongezebwayo mpaka mu America asobole okubeera nga mwana tu afuna obujjanjabi obusingako kaawo naye ba social media in-laws batandise okugamba Chameleone nga buli agala amulaba ekitegeeza Bobi Wine baagaana mugaane kankomewo ebyo mbikwongere mu katambi akagenda okuddakaawo maaso naye kansuke nkuwe kano nkusaba subscribing nawe atanaba kulikinga ku ssaawa eno yennyini nalaba ku kyaliwe ne banyumyanyumyamu awo okay kino kiri so ne bamaliriza ge nafunye agava mu ddwaliro Kamiri ku Monday ye nategedde Monday is flying out okujjako nga waliwo ekigendo kyuka naye Monday is flying out agenda America mujjanjaba naye mbu omukulu yadde ateesezaawo kuba kati the first thing that is happening, the reality has been embraced nti omusajja lifestyle ayina ogikyusaamu ekyo kyo n'omukulu yakimugambye kati olaba kati ate saagala music wa Uganda omundekere bwomu kuba olaba ku top tuli yaba kati bw'ofa kiba kijja kummenya nnyo
okukikwatirira obwomu. Kati ky'oba okola sooka oveko by'okunywa olaba kati nze abasawo banzuulamu ebyo ebintu ntune nsigala kulya nkoko zokka ate n'enkoko ndya bisambi byokka. Sibuterevu omulungi yandaba ku Jika Media. Oyo ye mukulu Kasuku gwe muva okubeera nga Mwanatu mwerabirako. Ategeezezza nti omukulu Bebekulu yakyalirako ku Dr. Jose Chameleon era naye n'amubuulirira n'amugamba nti yeetaaga okukyusa ku lifestyle ye, ebintu by'okunywa omwenge omungi, ebintu by'okukozesa ebiragalalagala byonna asobole okubeera nga Mwanatu abiteeka ku bbali. Ensonga neri serious, ensonga y'omwenge, ensonga ey'ebiragalalagala, ensonga eri serious era omusajja ono singa ensonga eyo tagitwala serious ajja tugendako, ajja tufaako mu bintu eby'olusaago naye nga singa essaawa eno akola ekintu kimu omwenge n'asooka n'aguwummuza ebiragalalagala n'abiwummuza, weewaawo tusobola okusigala nga akyaliwo ng'ate n'endongo ye tuginyumirwa butereevu. Naye ng'ensonga zo bwe zityo bwe ziyimiridde sayidi zeeyo, kyo kyategerekese dda nti ono yagenda kubeera nga atwalibwa mu ggwanga eri Amerika asobole okubeera nga ayongera okufuna obujjanjabi obulala obusingako ku bwabadde afuna wano, oluvannyuma lw'okubeera nti embeera tenaba kubeera nnungi wadde yadde n'omulundi n'ogumu. Jjukira yatwalibwa mu ddwaliro ery'Enakasero okusobola okubeera nga Mwanatu afuna obujjanjabi, naye okusinziira ku updates zetufuna omusajja tanaba kukyukako wadde yadde, obulwadde bukyamuluma era abamulambuddeko bongedde okutegeeza nti omusajja ali bubi wadde kale mugumu nga bw'omanyira omuntu omugumu musobola okunyumya naye ne museka nga mugenza okumulabako naye nga ye kyawulira munda kyo kiralamu. So Bebekulu yamutegeezezza nti alina okubeera nga atunuulira mu lifestyle ye n'abeera nga abaako n'ebintu ebimu byakyusaamuko nga okukozesa ebiragalalagala n'okunywa omwenge oguyitiridde. Addiction kintu kizibu nnyo, naye bw'okikwata mpolampola n'ogenda nga oba obadde onywa eccupa nnyo ez'omwenge n'ogenda n'odda ku 2 n'odda ku 1 ogenda okukomekkereza nga ate Mwanatu omwenge ogwesonyi. Ensonga ne bwe zityo bwe ziyimiridde mpoziko n'ensonga endala gye tuyinza okubeera nga atwogerako y'ensonga ey'okubeera nga Chameleon buli agadde omulaba amulabye naye ate omukulembeze teyasobola kubeera nga alaba Chameleon. Munajjukira bulungi Bobi Wine y'omu ku baasookera ddala okubeera nga bagenda balambule ku mukwano gwabwe Dr. Jose Chameleon mu ddwaliro, naye oluvannyuma ennyo Bobi Wine nga yakavaayo yateekayo obubaka ku mutimbagano ng'ategeeza nti yabadde agenze kukyalira ku Dr. Jose Chameleon naye teyasobodde kumulaba olw'ensonga Chameleon bamugambye tali mu mbeera nnungi era takkirizibwa kubeera nga abantu bakola ki, abantu bayingira okumulabako era yavaayo nga tamulabyeko. Ekintu ekyo kyalumya abantu bangi nnyo emitwe nga mu abo abantu mulimu ne bafaani aba Bobi Wine mwennyini nga bagamba musajja waffe baleka bamulemesa bulemeso basiki ku orders za Chameleon yennyini nga yagamba akasajja tekajja wano kola ki, tekajja wano okundabako kanoonya mawulire. Byonna mwabiraba ne bagamba nti Bobi Wine yali anoonya masannyalaze, yali anoonya mawulire, mbwera mu ddwaliro yagendayo ne kamera nga mpitirivu. Kati nno y'ensonga esinza okubeera nga erumya bannayuganda omutwe nti bo bafulufiga nga bagenzeyo ne bamulaba ne vidiyo ne bazikwata n'ebifaananyi ne babikuba. Bajuliet Zawedde twabalabyeko, tulabye abantu bangi nnyo abakyalidde ku Dr. Jose Chameleon n'ebifaananyi ne babikuba, vidiyo ne bazikwata. Kati ekyo kituleetera okulowooza nti ye Bobi Wine baagaana mugaana okulaba Dr. Jose Chameleon. Tugende mu comment section tukubaganye ebirowoozo kuba abalala bonna bamulabye. Ebyo ebintu mbisanze mu comment section kyovulaba ndi mu kubyogerako, mbisanze mu comment section kwezo video zenva okubeera nga nkuzanyira abantu nga beebuuza ebibuuzo bingi. Lwaki abalala bo bakkiriziddwa okulaba Chameleon ate Bobi Wine ye n'atakkirizibwa kubeera nga alaba Dr. Jose Chameleon? Tugambe nti Dr. Jose Chameleon mwennyini yagamba akakasajja tekajjano nga kazemba okunkyalirako. Genda mu comment section ey'ensonga nayo tugikubaganyeeko ebirowoozo kubanga yalumya bannayuganda bangi
emitwe nga bagamba omusajja bamugana buganyi okulaba Dr. Jose Chameleone. Abalala nga bagamba Chameleone yennyini kabwejumbira yagamba Bobi Wine tageza n'alinnya wano, saagala kubeera nga mulabako kubanga nnonnyako masannyalaze, era bwe batyo baali bagenzeyo ne kamera empitirivu, ngezo kamera buterevu mbuze zakola ki zezavaako kubeera nga babagoba. Genda mu comment section tukikubaganyeko ebirowoozo kuba abantu bangi tubalabye bo basobodde okulaba Chameleone, n'ate mukwano gw'enfanfa okuva edda Bobi Wine teyakkirizibwa kubeera nga alaba ku Dr. Jose Chameleone. Tukubaganyeko ebirowoozo buterevu mu comment section. Kale obadde ku Jika Media, kusaba liking, subscribing nawe atanaba ku subscribing ku channel eno, tubere nga bwe tutyo tukikwasaganya malidadi sana. Nawe alina kyagalo tuwabulamu kyonna tusinkane mu comment section ngompa endowooza yo nga tukubaganya ebirowoozo ku nsonga ez'enjawulo mu comment section mwe tubeera atusisinkana mwana tukale munzikirize mberekereze akuume atakuumira mpeera mweraba.